tugenza okutuuka oba wenkolera emboozi eno nga account za speaker oba abadde speaker Anittah Among ampuliriza era atulaba nga zimaze okubeera nga zifreezingibwa. Okusinziira ku bye tusobodde okubeera nga tutegeera, batutegeezeza nti ono bakkiriza just asobole okubeera nga accessinga mobile money yokka. Mobile money yokka. Era nga bagamba nti okusinziira ku Financial Intelligence Authority bafreezinze account eziri linked ku former speaker Anittah Among era ne bamulekera option emu yokka yakasimu mobile money. Then ebyo ngomaze okubeera ng'obitegeera, njagala ne kino nakyo kiveewo lumu. Waliwo amawulire amalala agazze nga galaga nti Anittah Among ono abadde ne Motoka ezibalirirwamu billions za ssente. Ebimu ku ebyo bwe batugambyeko ebyasangiddwa mwe muli cash, ensimbi enkalu. Era ekirala kye basembye okubeera nga batutegeeza kwe kubeera nti yasangiddwa ne weapon. Ne weapon. Weapon eno gye batugambye nga batugamba nti y'Abayisirayiri. Y'Abayisirayiri oba yagijja Isirayiri ekimu ku byo. Wabula nga ky'oba omanya bagamba nti asangiddwa ne weapon. Okusinziira ku mukutu ogwa The New Vision gugamba Anittah Among, police impound billions worth of cars. Era ne bakugamba nti ne cash and Israeli weapons, in fact na weapons byakulwanyisa. Amazima gali nti emboozi ya Mongo bw'oyimirira ng'ogikola ne bw'oba wamukyawa osobola okukitegeera nti mukadde kano tayimiridde ku mazima. Yes, osobola okukitegeera nti mboozi, yes, mukyala mwejalabi. Abadde n'ebiruubirirwa oba oliawo ku ntebe ennene osobola okiteebereza. Kakati abadde ajja n'emmotoka nga bw'ozirabye, tuddizeyo akatambi ako. Emmotoka ezo bbiri nga bw'ogirengera ejja wali Land Cruiser, ne Land Cruiser gy'olengera emabega naye ebadde yiye. Eno yeekulembedde mu maaso, endala n'ejja ng'egivaako emabega. Zonna mmotoka ze. Then olunaku olwaleero kye twagadde okubeera nga tukola, oba nsooke nzijewo kano, amazima gali nti we bagamba weapons, kino munnayuganda oteekeddwa okubeera ng'okiwakanya. Yes, kino oteekeddwa okubeera nga okikubamu ebituli. Towakanya kuba bali ba byakwerinda, naye oteekeddwa okikubamu ebituli n'okirowoozaako mirundi egi. Lwaki bino byonna? Twakuwadde omusajja gye buvuddeko gwe bagambye mbu baamukutte ne balakisi y'emmundu y'ebyokulwanyisa, emabegakaawo twamukuwa. Ne tujja ne tukuba ebituli mu mboozi eyo nga tetuwakanya ne tulina bye twebuuza. Ne mwene emboozi ya Mongo tutandise okutegeera amazima. Emboozi eno eragawa? Teyimiridde nnyo ku nguzi. Kuba bba abalidde enguzi mu Uganda nga bayinaayina abayitirivu, nga Mongo bw'eba nguzi na mwana muwere nnyo yakatambula. Emyaka 5 gy'akoledde bino, waliwo abamazeemu emyaka 4, 3, 25, bo tubabala tutya? Kakati bino omala obitegeera nti bigenzeemu obubadi, katusooke tugende ffe ku kwejalabya. Omuntu kwayinza okugamba naye maama, bino byonna bakakwata emmotoka za Anittah Among eyabbaawe gijjeeko ezize ng'omuntu 6. Okusinziira ku story NTV gyekoze leero, emmotoka ziringa 16. Ojja kwebuuza zonna zibadde zaaki?